Abaganda bayina enjogera egamba nti bw'obanga ogoba musajja muno munnange olekanga mwezi n'akuza naye bino Samantha teyabisuubira. Bwe yali ajoga Agi, bwe yali afulumya Agi teyasuubira nti ate naye akadde k'okukaaba mu butuufu gye kali. Samantha yatunulira Agi ng'afuluma, yatunulira Agi ng'akaaba naye nga tasuubira nti naye olunaku lusobolokera ku makya. Naye sawa ya leero baba Samantha birabika nga bimucyukidde. Teri kisinze kunnyumira nga Samantha kufukamira mu maaso g'abatenga ngamugamba nti munnange mulamu wange omulungi gw'osobola okutaasa embeera nsonyiwa munnange neegayiririraako. Naye ate nga atifasiti Samantha bw'alabye baba Tenga amuyisizaamu amaaso n'amugamba nti teri kyasobola kumala. Bannange nakugamba nti bagamba nti kami katono oba okanyomera mitala wa mugga oba ngambe ntya oba wondeetewo olugero ki mu butuufu oluyinza okugendera ku Samantha. Samantha nga Samantha tayina njogera kyekisookera ddala. Ate Samantha yanditegedde nti bw'aba akubye essimu ya babu mu butuufu nga teriiko n'asobola okusituka ne yezza nga babu tamunonye, yanditegedde nti there is something ekiri ewaka. Ate n'asangawo Agi, yandisose n'akulinga, yandisose n'akakana ng'omukyala yenna. Naye Samantha atuukidde mu kwaka, yakidde mu Agi, ayombye emigugu agifulumizza. Ate era ne Batenga ne bwaze tamuwadde respect nga mulamu we, era amulaze nti Batenga nga Batenga tayina kyali, yamuyingirira dda. Mu butuufu tumanye nga abantu betu genda ng'okutomera nga tufunye obuzibu. Gwe wenna mukwano gwange ng'oli eyo ng'obadde ofumbiddwa mu famire, ekyosooka ng'okugonza beebala mubone wankubadde nga bonna tebasobola kwagala 100%. Naye ate otunulangamu n'ogamba nti ddala kino nina kikwasaganya ntya, ono mulamu mukwasaganya ntya, ono mukwasaganya ntya, in case nga bwe wabaawo misunderstanding n'omwami wo asobola okuyimirirawo. Eno embeera ebaddewo olwaleero Batenga abadde asobola okugi yimiriza. Batenga abadde asobola okutula ne babu n'amugamba nti munnange kino kiri bwe kiti ne wekiti. Naye olw'okuba nti Samantha azaamuyisaamu amaaso ate nga ajjukira nti Batenga alina obulumi ku mutima, baakola diiru ne Samantha. Samantha n'amulaga nti bw'oba omaze okunzigusa mu ntebe sigenda kutunuulira bya diiru yo. Kakati nno ne Batenga n'atandika okukuba yutani, n'atandika okulwana alabe nga Agi adda mu maka. Esawa ya leero Samantha afukamidde mu maaso g'Abatenga nga mugamba nti mulamu wange omulungi, munnange buli ky'onooyagala njya kikola. N'atamanya nti ate yabagako ku ddiiru n'emulema okutuukiriza. Batenga nno ye abadde asekera mu kikonde nga mugamba nti munnange oyina kwetondera Agi. Ekyamazima nti Samantha yagudde n'oluzannya. Bw'abanga Samantha baagaanye okumunona ne yezza yekka n'atuuka ewaka nga waliwo Agi, yanditegedde nti ebintu nno byandibanga byonoonese. N'asooka n'arespectinga Agi n'akakkana n'atakoma okwo nti Batenga bwe yandize yandibadde mukakkamu. Ekisooka abadde akyali kakazigo k'obugole naye n'omwami we yennyini. Samantha asoose kwaka, asoose kuyomba, amaze kulaba nti ddala babu ebintu byayogera abikakasa, n'alyoka kakkana ku mavivi, n'alyoka atandika okwetonda naye ng'asoose kuliyakitinga. Bye bino babu byamugambye nti nzize nkubuulirira omulundi ogutali gumu, n'ekugamba nti kola bw'oti, kola bw'oti. Ekyamazima nti ye Samantha abadde mukazi muyombi. Samantha abadde tawuliriza nga kwegamba akantu katono nnyo bwe kati. Samantha ng'ayomba, Samantha ng'alya kitinga. Bannange nno kino kituwa eky'okuyiga. Ebiseera ebisinga nti ngaffe abakyala yeesi abaami babeera n'ensobi ze baakola. Nga bw'olaba nti babu yakola ensobi, yakeera ku makya n'akwana Samantha ate era n'amusembeza mu bulamu bwe. Naye ate n'abaami beetaaga okuwa ekitiibwa, beetaaga okukakkanira. Gye buva ne gye budde, emmese ne weegejja etya eba yakkapa. Ng'abakyala tulina okukakkana wadde nga wabaawo ebitagenze bulungi naye okakkana. Kati nga bw'olaba Agi nti Agi ye yandisoose okuyomba, Agi ye yandisoose okuliyakitinga, Agi ye yandisoose okubanga mu butuufu tawuliriza babu kubanga ye mukyala omukulu gwe baagattako. Yandiyombye, yandikoze obukula naye Agi yakakkana. Kati kituwa eky'okuyiga nti mu butuufu bw'obeeranga mu bufumbo bwo ng'olina ky'oyagala, obukakka mu kintu kikulu nnyo, naddala ng'omwami wo owulira nti omwetaaga. Kubasenga ne Agi yalinganga Samantha mu butuufu, babu abale tagenda kukyuka kugamba nti kannone mukazi wange ate n'okubalirira. Mulimu abakyala mu butuufu b'osobola okubeera naye nga tatunuulira baawe ayingiza atya, ayina kusaasaanya atya, kwegamba nga ye afa kimu, nze njagala nkoko, njagala lugoye, njagala kola nviiri, njagala kino. Ebyo byonna babu bye yatudde wansi n'alowooza, n'agamba nti nalingane Agi nga Agi mukyala mubalirizi. Agi ng'agamba nti tukole kino, tukole kino, nga kwegamba laba nti buli kimu bagenda beeyongerako buli lukya. Naye abadde
ne Samansa nga Samansa atabalirira nga buli lunaku olukya bakka wansi. Teri musajja akeera kumakya n'ayagala mukyala nga buli lunaku mukka wansi so temwambuka waggulu. Bino byonna Babubi agase empisa za Samansa, agase obulogo bwa Samansa nti agi muntu yeekwasa Katonda, muntu wa dini, muntu musabi, naye ate okuva lwe yafuna Samansa ebinkuduulu bibadde bijja waka, basawo baabali mu kisenge, masonko gaagali wansi wa kitanda, naye ate nga bwabwe yali ne agi yamugamba nga kimunti tusabe. Omusajja asobola okugatagata ebintu bingi ne bwaba abadde akwagala nnyo, ne bwaba babadde balina mu butufu ng'olina ebintu nga biwo bibisukkulumu naye ayina byatunulya n'agamba nno kino na kino na kino na kino mukyala wange akikwata bw'ati ate ono no akikwata bw'ati nti mbutufu senga Samansa yali ayagala amaka gababu ate yali amanyi nti agafulumizaamu muganda we yandibadde mukakamu yandibadde ategeera omusajja yandibadde amanya butya bw'alina okukwata omusajja n'ebyo byonna ebinkuduulu bye yali alwana alabenga enziro agisiiga agi kakati enziro emuddidde. Kyennakugambye mu vidiyo yange eyawedde nti oyinza okukola omudagala omusajja n'akwagala n'akyawa mukazi we naye akabanga bwekeetooloola bwe kati omudagalo ogwo gufuluka omusajja n'akyuka ng'ayagala mukazi we. Kati nkiwa nti Samansa mu kwagala babu yamwagaza ddagala babu n'akyuka babu n'abeera nga mbutufu takyayagala kulaba agi takyayagala kukola atya naye agi yakuuma obuntu bulamu agi yakkakana newaakubadde nga basisinkanako ewabatenga ne bali amatereke naye ate agi yali mukyala mukakamu ebbanga lyonna y'ensonga lwaki nti ne babu atudde n'agamba nti naye Samansa buli kantu katono nnyo k'ensobya bwe kati Samansa ayomba Samansa ayogerera waggulu Samansa aliya kitinga bubi ate mukazi wange bino yali tabikola kyavudde asalawo azeagi nsubira emirundi babu gyatuuzizza ku Samansa ono gibadde giwerera ddala ng'amugamba ku nsonga z'okubeera nti akakana ku nsonga z'okubeera nti buli kimu kitambula bulungi kakati nno ate enswala Samansa gyaswadde nnene nnyo imagine omugole nga bakedde ku makya ne bakwanjula ekyalo kyonna ne kitegeera nti bakwanjudde enkeera ne bakufulumya nga bakugoba era kyobolaba nti Samansa alaajanye n'agamba nti nze gwe baakanjula nze gwe emikolo egyakagwa ŋŋenda kuswala ŋŋenda kutunula ntya naye essaawa eno Samansa takyalina kyakuzza. Bagamba nti kyosiga kyokungula, bw'osiga sere tosobola kukungula kinyoobwa ate era bw'osimba ekitooke tosobola kukungula muwogo. Kakati Samansa kye yasiga kyakungula teri kisinze kunyumira nga mu butuufu batenga kugamba Samansa nti ate yeetondere age omanyi omuntu gwo wulira nga wamuyisaamu amaaso nga wamulengeza ng'obadde oli mu kuyomba ng'ogamba nti babu katuuka wano agenda kukusuula eri agenda kukusindikiriza agenda kusitula ne bukeera ku makyanga gwe gwe bafulumizza. Mu butuufu nno ekyamazima abantu tubawenga ekitiibwa buli omu ekigwanire. Essaawa ya leero Samansa bamusenzezza kati embeera gye baafulumyamu agi yakwata ebintu bye nno n'afuluma n'omusajja n'amwegayiryako n'amugamba munnange komawo mu maka komawo ofumbe agenda asooka n'akola ki n'agaana naye essaawa ya leero Samansa bamututte enjirinjiri bamututte talinnya era ebibye nsuubira babitwalidde mu kaveera ate nga bakasukidde mu kasukire. Olowooza Samansa kiki kyagenda okuzaako kubanga Samansa agenze wa maama ne yeetonda n'amugamba munnange maama kakati njize kakati nkuze nsaba onsonyiwe byonna bye nnali nakola nga yeenenya mu mutima yeekuba kwegamba ngalabira ddala ddala nti atuuse kisenge. So nti kino tubere tuleme kubeera nga tukitunuulira wano ku firimu naye ne mu reality tukiteekemu nti mutuufu kakkana nga bw'obanga oyagala ebirungi ate kimu kyakubiri nti tekyandibadde kirungi kwagala bba wa mukwano gwo kwagala bba wa muganda wo nti ebintu bino bwe bikukyukira bikyuka bubi kati nga bw'olaba Samansa otuuka ekiseera nga mutuufu tokyayina gy'oddukira nga buli muntu akukyaye nga buli muntu takyasobola kusembeza ekyamazima nti maama nga maama yes agenda kusonyiwa Samansa abeere naye akakane naye ate baganda be nga baganda be tebagenda kumusonyiwa ku mitima gyabwe bagenda kusigala n'obulumi nga tekyali asobola gamba nti nno amusembeze okukakana nga Samansa abadde ku lujja ng'anyigiriziddwa nti agine nga agi takyasobola na kudda mu maka baddemu bakwatagane ne agine bwamanya ne Samansa ne bwanaabanga ze waabwe bagenda kwetunulangako kabi ku kabi naye nga byonna biva mu butawulira Samansa
babu amwe yambude amugobye okusinzira ku mpisaze okusinzira ku kamwaka kyovola banna akamwaka no banange tukakozesenga bulungi akamwaka kuwesa ebyokulya akamwaka kuwesa ebirungi ata akamwa kakujisaka ebirungi ekintu kyonna ekisinze okunyisa babu samansa mu butufu kamwaka samansa samansa ayogera bubi samansa ayomba ate samansa bwatandika okuyomba tamanya musenzi tamanya nti ono mwami wange nina kuyomba bwati okujako nga ina kyamwagalako lwakakana naye eva and eva samansa abeera mu kuyomba kantu katono bwe kati ayomba imagine olaba abadde atandise n'okuyomba ku lunaku lw'okuba nti baamugye ku mikolo ayomba bwe bataamufaako ayomba bwe bataamunonye era omuntu bw'aba takunonye omanya waliwo ensonga amasimu ogakuba omanya waliwo ensonga olwedde byonna agi abadde amaze okubimugamba nti ne amasimu gakyusiddwa omuntu nga business man essimu ye bw'etabaako manya nti yakyusizza yakugye mu birowoozo yakubrokinze takyakwagala takyakwetaaga awo samansa weyanditegedde wa waayina okugwa naye samansa bibadde bimulemye okutegeera okukakana nga samansa bamutute talinnya naye nga kyakuyiga kimukwano gwange kyoyinza okuba nga oyize mu episode eno mu comment section mubeera okiteeka ate era nkwagaliza ekiro ekirungi beera bulungi akuuma atakuumira mpeera nate tubeere nga tusisinkana mu episode eno ebezzeeko.